الأدلة العقلية وبجود الأدلة العقلية تثبت وجود الله عز وجل أولين هو أما جزء غابر الجو نقدر مرمو قاموا مريدوك تغيرا توشتيوا الله سبحانه وتعالى واري إذن بات كلين برابانش باكو زيسانغ أدلة العقلية كنيزاو وجود الله عز وجل ngatiba niwe batibale sebujulizi mu Qur'an we mu hadith ngabakoze se bintu bya bulijjo nga kumulembe kwa nabi sallallahu alayhi wa sallama omusajja munnamalungu bamusanga nga aliyo mu nsiko musajja taina kyamanyi munnamalungu nga yewangalira mu kyalo naye yanywezaawo okubeerawo kwa Allah nti Allah jali waabbara anha biusulubihi era na okunywezaawo kwa Allah yakuleeta mu ndeeta eyeewuunyisa falamma suila bwe yabuuzibwa bima arafta rabbak Allah wo omulezi wo wamumanyira kuki faqal ندم نغامبا البعرة تدل على البعير والأثر يدل على المسير نغامبا انت فالبعرة اكينا اكينغامية وكاربا نغامبا انت نغامبا تدل على البعير ategeeza buli lwokalaba nti waliwo yakazaala waliwo eŋŋamiya ennene enkulu teyatosobola kulabawo kayana oba kante akali awo oba kakoko kato oba kaliga kato okujjako omanyamumanya nti waliwo ki waliwo enkulu ekolaki yagamba nti bambuza Allah guwategeera otya nti Allah jali naga nti eŋŋamiya akagamiya akaŋŋamiya akato ukalaba kategeeza waliwo enkulu ekazaala nagamba wal atharu yadullu ala al musir n'obuufu bwe tulaba obuufu tumanya waliwo ekyayiseewo obuufu busobola okubeera bwa mukululo gwa motoka era abazimanyi nnyo basobola n'okwawula nagamba eno fuso naye nga tagirabako wabula asonga ku buufu we yakoze eki we yayise ebigere omuntu asobola okubiraba n'agamba nti wano waliwo omuntu eyakoze eki eyayiseewo naye omuntu aba amulabye aba ategeredde kuki obuufu bwaki bwebigere ebye ewaffe edda nno mukyalo bayawulanga n'ebigere by'omuntu era waliwo ekintu nakitegeera luvannyuma nga nkuze ewaffe ku kyalo kuliko omuntu eyali atema emmere amatooke ng'agabba naye ng'abantu bamumanyi bamumanyira ku kigere kye ekiwanvu era abakadde bwe baayitanga mu lusuku ne basiŋŋananga ettooke balibbye nagendanga okuwulira nga bavuga nti aha yoono yennyini tolaba ekigere ekiwanvu kati nze buli bagambanga tolabanga ekigere ekiwanvu munansonyiwa aba ebigere ebiwanvu nga ndowooza buli wa kigere ekiwanvu aba mubbi katibabuga ebigere ebiwanvu nga nzedda babangi lwaki tibabakwata bano bonna balina ebigere ebiwanvu lwaki pulisiti gina nebakwata abatubbira emmere kumbe bo bakozesanga kinaaya okugereesa nga tebaagala kumwogera naye aga nti yoono yennyini tolaba ekigere ekiwanvu kati nze bwe nalaba nga batambulanga kukuba ab'ebigere ebiwanvu nanga nti bano webatubbira emmere bano lwaki tibabakwata ithan babanga bamumanyi nga bakozesa okugereesa kinaaya naye nga bamutegeera bamutegereranga ku kigere era bwatabanga yenga nti aa ono si mulala ono si yeyo ono mulala kino ekigere kimpi si kyekyoli okiraba
idhan kato msajono muna marungu ba msange wa guru nga yakiriza Allah ya mchalo jari na gamba mbulaba ngamie nto otegera nti waliwo ejizara norufu butegeza nti waliwo ekyakozechi ekyayisewo na gamba fasamau dhatu abraji eguru elyo dhatu abraji erina layers ezenja uro wal ard dhatu fijaji nesero eina makubo ino ligende eno yagama nti wabiharat ne amayanja amanyine dhatu amuwaji againa amayengo nga geiri ingula wei inguzigati nyanja ibirake jengo nga liso ulo kusituka nga guanfu lisinga noru sozi nyanja ezo ezirika amayenga amanyina agubegato ala tadullu ala samie albasir ya ganti ibite viraga nti waliyo awulira alaba tiyalita bujulizi ba Quran wabula ya ganti nyanja gabi muziraba nyanja ibiraka amayenga netambulira ko agameri aganene amata manene nenga ato omuntu bakuteeka ko kira asatu ana ogwayo neyate eryato elitse containers nilitambulira ko kumata ezizito watanis and tennis nebwo eri nyamwe kigere kimugeze sola be olabe naye bateka ke eryato galiti set containers za 15 nilitagwa anyaso bulu college kati yabagamba nti ebyo tebiraga nti waliwo eyabitonda nimemugwa nti wallahi obujulizi obwo bumala okumanya nti waliwo eyakola ebyo eggulu eryo eseno kwetuli ennyanja amakuba agali mu nsi muno yagala ebyo bitegeeza kuba o nti waliwo eyabikola wakadhalika ne sheikh kutayogerako omukuba sheikh abasinga okulwanagana ennyo ne bamulhidina abaali bawakanya okubeerawo kwa Allah almunkiruna liwujudillah abaali bawakanya okubeerawo kwa Allah tabaraka wataala waliwo abantu abamu nga abamanyi balabanga nga bwomuleetera obujulizi obwa Quran oba bwa hadithi nga takyasobola kubitegeera kati ng'alina kumuzza mu ntegeera eya bulijjo asheikh bategeka omunaadhara naye ajje liyuthbita wujuda Allah amamahum anywezeewo nti ddala Allah jaali nga bo bakuŋŋaanya abamanyi baabwe bagamba Allah taliiwo naye nga sheikh azze ye kunywezaawo nti Allah jaali ne bamugamba nti tukaanye ne bakkaanya ekifo n'olunaku naye nga sheikh waalina okuyita okutuuka eri gye baali bategese omunaadhara gwabwe oba liqa yali nnyanja ng'alina kuyita ku nnyanja kati ne balagaana nti sawa nga mmeka sawa nga mukaaga ne balinda sheikh sa mukaaga n'atajja 7 tajze 10 tazze 11 12 ng'ajja 12 n'atuuka ne bamugamba kati gwe oli mumanyi wangeriki oli mawulaana waawa iri mu kijja ogenda otuwa gweke nyini oli musajja atamanyi kuwata budde byogenda okwogera byonna bitekukuba bifu n'abagamba nedda temunenya endagaano obwedda njiriko nange naye nakedde ku makya ne nzijja ku nnyanja naye nagenze okutuuka bwe nti ng'eryato ligenze n'agamba kati obwedda ntudde awo ninda eryato eddala lijje lindeete tuyingiremu n'akasha n'abagamba n'eryato obwedda libuze mbadde ndyawo obudde obusembayo ng'emiti gitandika okwetema giti nga gyetema giti nga gyekolamu embaawo nga tegiteeka waawo eryato ku nnyanja kati munnange eryato eryo mwenzi gidde ne bamugamba wangi nabaga kyekyo ddala
eryato lyekoze emiti gyetemye wali nejebajjamu embaawo nejekubamu emisumaali nejekolamu eryato kati eryo lyerindese liri lyandese. Yamugamba nti sheikh, okusinzira ku bulimba bw'okoze tetulina kigambo kyonna kye tuyinza kwogera naawe kubanga olaba otulimbye ekyo ekitasobokera ddala. Kakati ebirala tunayogera ki masala tunagayingiramu tutya? N'abagamba kitegeeza emiti tegisobola kwekola mu lyato gyokka. Nimuga tegisoboka. Nabuga nti aha ekyo kyembadde njagala. Bwe biba emiti tegisobola kwekola mu lyato, kati mwe abatudde wano n'emiti egyo n'ensoji n'ennyanja mulowooza tewaliwo yabitonda? Nibamugaba wammajaali ateeka okuba jaali Sheikh Masala n'agawangula. Nibamugaba wallahi jaali si bwino yakakati bane wenna basomera bwino tebayinza kutegeera bya bwino. Katika mbazemu adillatu aqiliya ya adillatu nyinga za magezi kati waliwo n'abantu bosobola okunakasa nabo amasaayira ni miya kati basobola kutegeera byobagamba ng'omuntu agamba kyokulabirako ng'omuntu agamba bamugamba leeta obujulizi obuyimirizaawo mauledi ate naye n'agamba muleete obujulizi obuyimirizaawo eddalasa. Hakati oyo tubadde tukyasobola kwogera naye ebintu byayirimu. Oyo tubadde tugenda kwogera naye eki okirabye ssebo? Leeta obujulizi obuyimirizaawo mauledi tinamwe muleete obujulizi obuyimirizaawo ki amadalasa olaba okwekazaakaza. Kati okwekazaakaza kwennyini kwennyini so nga n'obujulizi weebuli obuyimirizaawo ddalasa kebe yannaku ssatu kebe yannaku ttaano nze nina n'obuyimirizaawo eyabiri ng'oli asulayo ennaku abiri ng'omuntu asula asoma mbuyina naye bwe tunaabumuwa naabutegeera. Nina obuyimirizaawo essatu ettaano amakumi aga ng'abantu bali wali basoma oli kye kimututte kusoma. Kati balimu abantu abamu nga obujulizi ayagala kumala kumubuuza bwe tunaabukuwa n'obutegeera bujyamu mu bwongo obwo kuba tebuujeemu tuna tebuujeemu nga tumuleka nga yayogera byasaanye okwogera tatumalira budde kutujja ku mulamwa. Mulimu abantu nga adillatu aqiliya ze zijja okubasobola zokka ze zijja okubamala. Waliwo sheikh omulala yali agubanyumyako mu bamanyi baffe abaakulembera era yali akayana n'abashiya abashiya banywezaawo abamu bagamba ali ye Allah waliwo ne kebampeereza wano abashiya subhanallah boogera ebigambo bingi nnyo ebyewuunyisa bagamba n'okugamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ekisinga obulungi gamba inna lil husain wa inna lil husain rajiun. Allah akbar singa si husain Allah teyali tonze enseeno yaakhi boogera ebigambo bingi kati aba bashiya sheikh omu ku bamanyi abaakulemberera yali agenda kunaadhara kunaakasha nabo masala ilmiya nga bayingidde muzikiti kakati bwe baba batudde muzikiti sheikh era najja nga bamaze okutuula najja n'engatto ze ng'azikutte wano mu nkwawo n'ayitawo najja nazo wano nga zimansula ettaka mu muzikiti. Ne bamugamba naye ssebo Maulana lwaki oyingiza ettaka mu muzikiti engatto fenna tuzirese eri kati gulwaki otuyisaamu engatto zo ng'ozireeta wano emimbali omusajja omumanyi? N'agamba aa ekindeeseza engatto zange zino nawulira nti ku mulembe gwa nnabbi abashiya baali babba engatto kakati ntidde engatto zange okuzibba ngeri yimwe gye muli bashiya kee kuzireeta eno. Ne bamugaba abashiya ku mulembe gwa nnabbi baali luddawa n'agamba tebaaliyo bweba tebaaliyo kati mwe mwavaawa. Nimwagaba bashia bali ludda bwairiza ku mulembe gwa nabi tewaliyo mushia nimwagaba kati mwe mwavaawa bumana mwe mukakasa tebaliyo ku mulembe gwa mutumi kati mwe mwava kati dalilu aqli jismagiz kati muli mu bwe beteba bashia na tebaliyo ku mulembe gwa nabi waliyo sahabi ngo gamba mushia wa muli yayo tiyaliyo mushia kati nimwagaba mwe mwava obushia mu mwabuja idhan ngatwali kati idhan abantu abamu ababuze beetaaga adillatu aqiliya adilla zasi za amagezi tezeetaaga bwino tebeetaaga bigambo bingi kubanga ebimu bisobola okubafuukira kagumba weegoge ne babulira ddala. Sheikh Nkata Sulaimani Sheikh Sulaimani Nkata Sheikh Sulaimani Ismail Nkata
inechirozo china muri dayogerako ya nage na chagadde inechirozo chialese na chagadde nye chirozo echo ya gambi abantu banu abale mira kumauledi tuje tubagambe amauledi baga kule nga mchisibo itaandike kusawa nga nyao wezi tukiro muenda nga tuabuka amauledi tugazize mchisibo kumanga asula tewali bujulizi bujatuga anagaziza mchisibo mbana abujawa wovina nga butuga nukukuza amauledi mchisibo kumanga bakula una aga januari bakula una aga rabi ila awali ilana bagamba kastauli yetantana natugamba amauledi gaina kuba wegati nebegati nga tunga haa na bagamba da amauledi mgaleti lekubu ina agasiba buli kyemukolera mu gakiri ko obujulizi nabbi yakola bwati nabbi yakola bwati nabbi ngoli wakisese tulamu mu mugabuga kisebo nabbi yakola wano sibo bwati wano yakola bwati chokula bidako ya soka kusoma mulyango gwa kiya na zake duf ne bazi na zukuri ne bateka we kinala kati taratibu nga nabbi we yabikola akiraba nnaku rwali nga bweruti kati ode yo nungi nyo etuyamba obutaba na abakajanja abalime kutabula mauledi jebulijja nibwe tutasiba mauledi ya kutuletera akabasa buli omaji ajiingira mu kyebagala kati abaseka isima ida nkata Sulaiman ya yagala tujijurule tujije mu rabila awwal nuru soko mwaka tujiingize mu ki kubanga tuwali bujulizi bujja mugana jijurula ire shoze chinange na chagadde kati omanyiru achi seka yagala jijurulo jizawo ati te waba pirawo okiraba yagambye era mbigambo byagambye nti ebimu kubisinga era okulemesa abantu mu mawulidi gano mulimu ebintu bingi kati n'ekigambo ekiga nti baseka mujja kuliira wano yagaye kye ekigambo ekyo kitakyakuzanya baseka mujja kuliira mu nyumba oba tenti eri eyabaseeka mwe banaaliira yagaye kye ekigambo kinene nnyo kuba na mawulidi kiba kiyingidde mu ekonomi kati ataawo baseka muli bakuliira wano kati ayagala tujijjurule amauledi gadde mu ki mwala manzani gatandike nga kunya kumwendawo nga twabuka ojja kulaba abagenda mbogajja mumbu bajja kubanga batini okiraba eri eyo olusooka tugirekeyo kati tunagenda okulaba ngaeno enafuwa ya ramazani gegende enafuwa gegende enafuwa kati nga neri tugireeta natuga nti nengeri geje enafuwa naye omujjana waitujijjeyozo natuziteeke mu ramazani so natuzikubaza anafuye tuzikolere ngawo okola era seka mbigambo byagamba nti mwana watu bidati ezitali mu mmere ezisinga zonna zaavaawo wambali temukimanyi bidati ezitali mu mmere mbu zisinga zonna zigenze zivaawo mpola mpola edda bwe twamalanga okusaala ejjuma ng'omuwali mwayimirira wano nga n'abantu bayimirira rahma salli ala sayidina muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallim rahma salli ala karimullah muhammadi wa alihi wa sahbihi rahma salli ala habiballah muhammad omuwali muye ayinawo wa shafiullah muhammadi wa aliwo omusajja omukulu ambuli njogera byabulimba tekyaliwo tuwabira bakoseeke waffe Nairobi ngo mwenna muyina okwetoloola omuwalimu ne mujjanga mumukwata mungalubo omutuuka kuno mukwata shafiul yaina bwayongeramu obwo ebisoko mwe mumulira ku kimu rahma salla ala sayidina muhammadi waalali karimullah habibullah shafiullah yaina karimullah kati mwenna nga mumwetoloola mwenna mumukwatako mungalo ngaomumala mwenna omuzikiti nga muguyimirira mweku ti musaako bwe muti nga baweddu weesimbula eyo bidi oba yagenda wa kuno twawira asese tagirabanganako ekyaliwo ne kati mune embuzi ezo zagenda kubanga teziriimu ki kati nawaitu sawumun gadan ekyaliwo okunuyirira okusiiba mukyakuwulira nawaitu sawumu twagambanga ni gadini ani yadai okyakulabawo okwo eyo naye bidya yavaawo kuba teriri mu mmere eyo naye yavaawo teriri mu mmere etarawihi zebasaalanga ezefujjo zikyaliwo kubanga temuli mu mmere bidyati nyingi zigenze zivaawo buli eteri mu mmere egenda evaawo evaawo naye eno olukwe lulina kuba lumu lwajjiza mu ramazaani enamba yeesale
kubanga basajja abasomi ba mauledi nebu waba buruda nebu wabango bwagabulange mmere teri nnungi labanyiganga niwe badduwa babanga bajikwata iraba obakale ebinyebwa nogabule ebinyebwa mauledi gabire ebinyebwa oliseka genu sumulu oluwomba ati nga yesi siwala ne nga byozo nempombo wasibeza abinyebwa Allahu akbar ebwe babuluda lwe babakomye kugirete uwo babuluda zatambulanga buli lwakuna no basibire ebinyebwa Allahu akbar oba katugu bakafumba ngedde wafinga katugu ka binyebwa nuka bawa oba bijanja rufi wafi mu byalo edduwa baji kwatanga era bafulumanga bwe batuyabanga dduwa zineza eza kisibo abaga edduwa yagundi tukyaji kutte tunabajita nga baji kwatanga teyambuka wa Allah ngeberawo wallahi byaliyo memulanga ebyokusanga ne byaliyo ngedduwa baji kwata abawali ngate banajita nga no no ebijanja runa kawunga ebijanja runa kawunga ne muwogo wali mu ebinyebwa edduwanga bajikwata falyamdudu bisababin ila sama thumma liyaqta falyanzuru hal yudhibanna qayduhu ma yaqidhu bagambe yiberanga omuntu yesibidda waggulu omuguwa mubbanga era bajikwatanga kujjako kati ng'ojuwerekereza akama basa yinzo kuba kale mbera ti yali nnungi n'ojiwerekereza ako amabaasa n'oyita omuwali mutamwali bameka basiteka twali 18 kati emitwalo egyo 28 ogiraba kati gwomanyi bwonoogabanya kati sheekhe n'ayita abawali mubanne n'agenda nga abaayo kateekayo kateekayo era basobolanga okulangirira olwokutaano ngolo nti ajuma edduwa ya haji gundi tekyalina mutawaana tugitadde kuzeeki egende egende wa Allah kati bid'ati ezitaliimu nnyo mmere zagenda zivaawo mpola mpola kakati nja kubuuza abateekateeka amawulidi enkiiko gye bazituulira ntuuse ekirowoozo kya sheekhe enkata ntubasabe busabi batuulira wa sani mumutambula tam abatuula enkiiko eziteekateeka amawulidi inshallah nja kuyingirayo olumu n'ekirowoozo ekyo mbagali bannanga esseeka omukulu yaleese ekirowoozo amawulire tugazzi mwalamanza gatandika ssaawa nnya edduufu ne likoona wezigenda okuwera mwenda nga buli omu agenda afumbe gundi ewuwe futaali tulabe baba n'agaddamu omwaka oguddako almuhimu abantu abamu beetaga adillatu aqiliya nga adillatu shariya tebakyaziwulira bazikyanga buli woleeta daliilu shari bagikyanga ne bagikyusa ne bagiwesa nedda mu luwombo nedda mu mbabasa nedda mu nsawo zaabwe daliilu bagiwetaaweta naye adillatu aqiliya kati ngeezo ez'okuzza amawulidi nawe okirabako ettaali lizikirikikanga nga tolinayo kyo kagwe n'okuleka alimuhimu gwosobola oka abasajja bakonana namavivi ku ttaka bati mutimubalaba ku buvidiyo akuna nevivi ku ttaka amala galikonayo mwalamanzani amaanyi anagazzaawo nakyago teri abajja kukola birala ngaensonga naye evaawo nam alimuhimu okubeerawo kwa Allah tabaraka wataala okuba nti bwe tuba tukkiriza Allah nti gyali ekisooka nukiru biwujudihi subhanahu wataala tunywezaawo nti Allah tabaraka wataala waali ekyokubiri al imaanu birububiyatihi taala ayi bi anna Allah wahdahu tukkirize nti Allah subhanahu wataala ekyokubiri ye mulezi waffe al khaliqu al maliku al mudabbiru buli kyonna kyolaba kuno ku nsi okuba nti Allah gyali tekikumala wabula okubeera nga ekyokubiri okakasa nti na buli ekiri kuno ku nsi ye mulezi waakyo ye nanyini waakyo ye mukama waakyo yakiinako obuyinza yatta yawa obulamu ekyo kibaita al imaanu birububiyatihi subhanahu wataala okukkiriza nti Allah subhanahu wataala ye mukama waffe obujulizi twabulaba omulundi oguyise wa amma athalithu ekyokusatu bwe tuba twagala
okutegeera Allah subhanahu wa ta'ala n'okumukkiriza kyetumukkirizaako al imanu bi uluhiyatihi ayi bi annahu al ilahu al haqq la sharika lah bimana al ma'luhu al ma'budun hubban wa ta'ziman wa hadha huwa ma'na la ilaha illa Allah ayi la ma'buda haqqun illa Allah. Ekyokubiri ekyokusatu ekikkiriza okukkiriza Allah kitegeeza ki? Okukkiriza nti Allah subhanahu wa ta'ala yasinzibwa yekka. Kyekyokusatu kitegeeza okukkiriza Allah. Ekisooka tukkiriza nti Allah jali. Ekyokubiri ne tukkiriza nti buli ekiri kuno ku nsi kyonna Allah yakikola ki? Kwe kukiriza okwokubiri okutegeeza okukiriza Allah. Era ebyo abantu bangi babikkiriza n'abashiriku b'omu Makka babikkiriza n'abashiriku ab'omulembe guno bangi babikkiriza okukkiriza Allah nti gyali. Bangi abashiriku b'omubuuza kama waffe gyali bwana abakkiriza bakkiriza nti Allah gyali. Naye okukkiriza obukkiriza Allah nti gyali tekimala okutuusa nga ne ibadaati zonna z'okola ozikolerani katuwana abasinga bwe bagwira. Abamanyi Allah jali era ajuliza mutufu wallahi ebintu bingi ebitegeeza okubeerawo kwa Allah wa hatta wuquu dhulmi fi lalam yuthbitu wujud Allah. Obujaza amanya bwokka obukolebwa ku bitonde oba ebitonde ebimu bwe bituusa ku bitonde binne waabyo bunywezawo nti mutufu waliyo Allah. Kubanga omuntu asobola okukola obulyaza amaanya ku munne naawe mutuufu n'olaba nga wateekwa okubaawo olunaku lw'okusasula omuntu oyo. Kugamba omuntu akole obulyaza amaanya ku banne ayineyine buyinyi Allahu akbar. Kyoya Allah yagamba wala tahsabanna Allaha ghafilan amma yamalu zalimun olaba wala tahsabanna Allaha ghafilan tolowooza nti Allah mugayavu oba tafaayo oba alagajjadde amma yaamalu zalimun kwebyo abalyaza amaanya byebakola. Kubanga waliwo omuntu ayinza okukola ku munne obulyaza amaanya nga buli ango gy'omuyitamu yonna toyinza musobola nga buli kyonna oba ettaka lyo n'alitwala n'omukyala n'amutwala n'abaana n'abakuweererera leka n'abaana baleke babeere bulungi oyagala babeereyo omugundi abaana baleke babeere wano omukazi wange omukazi oyo omukazi mutwale mu sente kamukuwe mu sente omukazi y'omuveeko era oba oli eyo nyumyanyumya mbanno okutte ku mutama oti nga muhudi basajja bane bakuba amagezi kwata sente bakubye omukazi omukazi tajja kusobola kudda ati mama Adija nga twava wala ni mama Adija tebikola mama Adija keyayingidde mu sente muveeko kati mulala ogenda kulaba musajja muno nga n'abaana abakusaba n'abaana bakole ki n'abaana wali balese munnange nenkola ki netweyambayamba akwitana kweyamba tweyambeyambe ffenna yakoba obulyaza amaanya buteekwa okuba waggulu wateekwa okuba yagenda okugyawo obulyaza amaanya wateekwa okuba yali waggulu agenda solvinga problemu eyo kubanga abantu bali badde bakola effujjo eriyitiridde naye wateekwa okuba yagenda ali waggulu maliki yaumi ddiin omufuzi w'olunaku lw'okusasula amaki amabaaki ateeka okubaawo wama rabbuka bidhallamin lilabidi Allah si mulyaza amaanya eriki eri abaddu. Allah jalla waala yagamba nti inni haramtu dhulma ala nafsi muhadithi lqudusi nze kennyini neziyizaako obuki obulyaza amaanya wajaaltu bainakum muharama ne wakati wammwe nembufuula nga buliki nga buli haramu fala tadhalamu temukola ki temulyaza amaanya nga wateeka okubaayo agenda okugyawo obulyaza amaanya. Mulimu hadithi emu makulu gaayo nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba ti man kana lahu madhulamatu li akhihi omuntu yenna awulira ng'ayina ekintu kyeyalyaza amaanya muganda we omusiraamu watane bwati bamusiraamu falyatahallaluhu minhu lyaumu asala amagezi gonna akyejjeko olwaleero kabula an la yakuna dirhamun wala dinar ng'olunaku terunaba kutuuka olutalibeerako sente wadde ki dinar
bobodi yo chiwamunya kulako chiwamulya kulako chiwamulya zamanya chiwamunyaga oba wakoze samanyo oba wakoze lukwesi kwesi nabbi yatubbirako na buli enau janga ina chi yajazamanyo omuntu akisasura olwaleero kabla alla yakuna dirhaman wala dina ngona kusaluna tuko lutalibirako kusasura sente wa devistiwa wa dekuoleleza naganti fa in kana lahu قبل الله يكون درهم ولا دينار فان كان له حسنات فان كان له حسنات ونيجازا ما يبوالي باين بيرونجي اخذ منه بقدر مظلمته برمجيبواكو نجيشيغيرو تشوبولي ازامان يبو يقول اكو بني نيبوالي باين بيرونجي بيجينا كولاتي بيجينا كومجيبواكو نجوكو سينزيرا اوبولي ازامان يبو يقول اكو byakola kubanne abantu banji bakoze fujjo kubannaabwe ebibanja by'abantu ne babibasengulako amataka g'abantu ne babasengulako ennyumba y'omuntu ne bagisenda buli kimu wateekwa okubaawo agenda okukola ensonga egenda okuba nti esasula abantu abo bamawale bakiwaki ithen waliwo omusajja ayinzaokuga nti njoliya alintutteko sente naye n'atantwalako ki mchara mwini wawa mchara ulabu mchara anuwa kuna violi mwina akaba ni msaja ya kabila kumasuka inga tulimu hoteli nini sisa msisa nini kira unawo nga yukira uchi muna nadamu ni mga uwaye ni inga mchara kunova wafu wafu buna seko wafu buna buna kubani yali badachari nini mga sirika mchala yaga wafu wewa munu ya yaga wala kwa ni milo wafu wafu wensi chukira nga chukira vinji ni mga bachala nga bachali yukunsi yebali na yu nga yaga la kubulidachika kukaba kukaba ithan obuli hazama nyobukole wa kubantu nababukola bionebio vitegeza kubela yu kwa Allah dango mtu asobola kule fujo kati wali agina musobola nga tuwali agina musobola ono mugamba ki atuye nachiweza mugamba yake okujja ko Allah we ya mtonda yagenda okumuka okumufukamiza kunakulwa kiyama agenda kujja yavula uliazamanya byakula kubanne idan ekyo kusata kitegeza Allah subhanahu wa ta'ala jali okubera anti ye nyine gwe tusinza nga tumanyi nti huwa al-ma'bud haqqa ya sinzi waye kamu mazima olwokukkiriza olwokusatu lwe lusinga okujjamu abantu bangi omuntu agenda naga nti nkakasa Katonda Allah jali Allah amanyi ddala jali n'omugamba gwani yakutonda naga nti Allah yantonda ani atonyesa enkuba Allah ani ayavuwaza Allah ani agaggawaza Allah kati n'omugamba ha ebyo bibiri bwoba obikkiriza tugende ku kyokusatu oyo gwokkiriza هو الذي يستحق العبادة هو الذي يستحق جميع العبادات يا وتوانو كل العبادات شي زنا او بسينغا وبغويرا او بشرك وبغويرا عبادات يزمو بزكولرا الله ngati bazikolera nechi nebidala basinza Allah basinza nebidala basalira Allah basalira nebidala basaba obuyambi wa Allah babusaba newa nembirala okiraba yatadhallaluna ligairillah yatadhallaluna ligairillah bekkakkanyiza ebitali Allah bafukamirira ebitali Allah babisaba babiwongera babisaddakira awo abasinga we bagwira era bakuraishi mu makka bwe babuuzanga nti wala in saaltahum man khalaqa as-samawati wal ard layaquluna Allah wala yakulanna Allah bwababuzanga nti ani yatonde eggulu n'ensi nga bagamba Allah naye bwe bagamba nti gwe mbamusinza awo ate ng'obuzibu bujja nga bagamba nti kati ate Katonda yekka okugamba omuntu osigazaayo akantu konna osigale eddiini enjereere eddiini enjereere eti onoobeerawo otya olaba awo abasinga bwe bagwira era bwe omugamba nti abalongo baweeyo
rubale muweyo misambwa jiweyo buli kimicho badukiriza mchiweyo sigale mubanga anti muntu asigale mubanga anti ngataina kuasibide olukoba bino bacha abisibide ko olukoba eh bacha abisibide ko olukoba ni alhamdulillah bulinako Allah tusasira abantu bagenda bata nako bagenda bavayo mpola hawa kubaye rusizena na sayara waliwa ya mpade bilala usindama na kusumula wadaru sejao watu sumulula ya mpadati ya mpade ni fumu ya mpade nubaseka wadi katibanza njira za njira kubi wachabi jira nafunye ni fumu mungende kompola uri ya mpade ni fumu wallahi razim uri ya mpade ni fumu buksi nene wedi tutunaba kusumula tumadi ni sheka saka mayanja nituvu gani tukende yo wale sebi okole bila abantu babi jako katimanu baseka haba yomba rashi mulita mkamira wallahi tibamanyi chitambula monsi kubango mgezi ye naina amanya abantu wabu rashi babayo uli unakune baleta sengalo waiti tutela mkamira tuwali bajewa buli muntu wala mkamira nga tuta ganjula wana tuwa wiru nakusubi zo kusumulure bintu wete keke mwana watu babi padde wakubabu dubade bugenzi na yombu kila kapichipichi nebili mulibi jude kuno kuliko nechi bampa defum bwasa ni ongenda kompola kati seka damu kumpaka ja wacho simule ebintu lacho jira boti nyamuga gwesebo wegendereze wegendereze byo yogere byo fumu donali wagaleri ti saidian liwaga neno liwaga neno kulilika kasimba mutaka bwe kati ndirina mu moto kantambula nalyo wallahi lazim mweyidi nali kiso wano bwenti di malayo wenti mpaka abantu binaku bavayo ne batereera ne baga oyabi obawanga akaba na maziga nga wallahi mbadde mbine miaka mingi wallahi yakabi na maziga nga bituwa akabi mbadde miaka mingi binna nga ndi mbine bintu na yib nagali runzi kiriza tebijja kusula mu nyumba ya ato kiraba kingi kula yange rubale muvuga mu banga yeri wena nga ali mu butu muvuga taina cha ngamba atangambiki taina cha mbuza wadde mujega munafu zivuga ni mutwalero ni muzero ni muzena mwendo mekani ndio kama musumulula ne buli kasera abantu wa abantu bata bavayo kati bana abaseka abambu bayomba buyo bibakonya kwa yakha abantu babadde badayo da mu mbugo abantu babadde badayo mukusamira abantu babadde bakola dini biri abambu babina nabyo yakhi nenga iri mutemutuka nga ko butusi ni bwalabo butambi ngabuno naguma nagamba fize buli abantu tababala byo butambi wewunye ate bo baseka abatebagala tuteke mu kamera nebuze buli ankubire sima abayala bya katami naga nalabya akakantu nenywera nalabya akakantu nenywera la hawla la quwwata abantu banji bali mu families nga babitamwadda buli bintu asumule ebisega yabitu wa muhudi uyo yabino nayo uyo muhudi oyo naye yavuge kesi nga tamanyi kyavuga yajana atero kutuke wakane mubulira kyavuga nga singa wambuli obudde avuga ukyecho ekesi nga nene bweti naye bwe twabisumulule omu kuba famire eyo ali buwarabu yakubiro ye yabiwaye nagamba ebintu baba bino nga ndaba ebibasumulula byaffe namugamba byebyo byebyaffe byennyini oyo omusajja wallahi yajuza imaani ngaenkyalumu yankubira asatu mulu mu ssaawa kumi na bbiri nemugamba alindako enkeera nagamba wallahi enkya nsobola okufa naye bwebisula mu nyumba yange nfandi mukafu naye nga abadde nabyo emyaka laba kulama waqara limaanu fi qalbi linsaani la yakhaafu fi llahi laumata laayin obukkiriza buli lwe butuula mu kifuba ky'omuntu taddayo kuwulira kintu kyonna tobola basahaba bannabbi babagambanga nti katubawe kino muveemu busiraamu nga bagamba abadan ne bwokola otya tetukyasobola kuva mu siraamu oyo musajja ebintu yasula nabyo emyaka gyonna abeera nabyo emyaka gyonna naye namugamba saawa kumi nabbiri linda enkya nanga wallahi olwayo tebisula mu nyumba yange ekintukako kyonna kintukeko ate nagamba enkeera natambula ne safaari nengenda olugendo luwanvu kati nendowooza nti oba mukuba omwe naafunire obuzibu nanga nakomyewo nga ndi mirembe sirina buzibu bwonna mune nga nsindika ejjedange nga muhudi avuga epiki nga leeta ekesi yasula nayo sebo naye yasula namuga nawe sulako ne lubaala omuwulire nasula naye mu nyumba era kati omu kubatakyaky ebyo byawongowongo ebyo ebyokubuzaabuza ebyokuwuddiisa abantu
abantu babiraba ne baguma fe kituba twagalamu okutyoko abantu kuba biinamu waliwo linga yabita mwadda naye nga talina kyakkola alimuhimu ono omuwala bwe yagamba mwanyina nti ebintu ebyo awamu n'ekyo nga ekesi zaali bbiri ng'eri munda nannyiniyo yali mukyala mwanyina w'ono yafa naye yaleka ebintu ebyo ng'agenda kufa n'abimuteresa namugamba brother ndabika obulwadde bunyinze naye ebintu ebyo binterekere katolozo y'omukyala yafa addiigi naye nga yali asaala yali asiba yabiteresa mwanyina namugamba mwanyina ze ndabika obulwadde bunyinze naye ekesi eyo nterekere ebintu ebyo agenda okusumula mulimu jembe lya nkula simanyi biki biki bubugobugo nsawo ya ddungu biti mwanyi weza biki kati oli omuwala ali ebuwarabu bwe yalaba bino n'agamba brother we nti ebyo si byebintu byewaffe namugambye ebyo byennyini nasiramuse nabiwaddeyo era nga lumu January lwe natandise okusaala nze eswala entuufu ey'obusiraamu omuwala omanyi ki yamuddamu yamugamba baaba tubadde twakoowadde ebintu ebyo nga tukutya buti otuwonyezza omutego nagati kati abantu mwebali mungi mu famire naye nga bamutyapa musajja yaddaawo n'akola ekikookolo ati mu famire bwajja abantu bonna ne beekanga yogera mpola amukulu azze ng'ekika kyonna kimutya kimweraliikirira ebyawongo simanyi emandwa zogenda kwoyo abakulu baasiima oyo famire yonna nga bamweraliikirira abamazeeko emirembe kati abantu bangi baatamwadde ebintu ebyo kati ffe bwe tubiigira bwe tuti ne tujibira bwe tuti abantu abamu baguma mbagamba wallahi tebiina kibi la tanfau wala tadhuru tebiina mutawaana wadde omugaso kati zezimu ku nsonga lwaki tubireeta wa abantu abamu balabireko nabo babiteeye wali babana babisuula obusuuzi naganze sheikh nuhu abu najib aljuzi yangakulumanga nti ate fe abatukubira nga tebakubidde naawe bangi naffe ne batukubira naffe ne tutambuza omulimu eno ebbali bbali bangi ababisuula nga tebakubulina kukubuulira ngoli abadde nabyo emyaka mingi naye nga tebiina kyebimukolera lubaali ne bamugulira engoye empya engoye empya muno nalengeddemu engoye nalengezaako mu bokisi nga nengeramu engoye empya era aba n'atwala engoye mwetegeke bamugulira n'engoye empya ne bateeka naye lubaali azambala ddi aziiwako ku yidi azambala ku matikira ga kabaka lubaali wammwe ayambala ddi engoye ezo zemuteekamu engoye azambala lunaku ki nemumuteekeramu essente nemumuteekeramu engoye empya nemumuteekeramu buli ebintu byatakozesa ithen kati abasinga wano webaseererera bwobagamba nti ayina okusinzibwa bwe muba mwamukkiriza allah nti gyali ne mukakasa nti yeyatutonda wallahu khalaqakum wama tamalun allah yenyini yeyabatonda nebyemukola byenyini yeyabitonda lubaali yamajinni yamisambwa omuntu akangaza nga ali musaba naye yenyini yenyini mutonda ali musaba woluguma allah yeyamutonda amaloboozi gakozesa allah yeyagatonda n'obusubisubi kwatudde allah yeyabutonda n'essabu lyonna lyeyazimba buli kimu tewuli kyeyatonda n'amaliba ge yateekamu agengo agatiisatiisa agaaki endeku ensimbi eŋŋanda amafumu byonna allah yeyabitonda naye yennyini n'ettaka kwatudde kati bwomagaa nti eyatonda ebyo gweolina okusinza yekka awo abasinga bwe bagaanira kwegamba obukkiriza bwabwe bwe bakkiriza allah ne baba nga tebabutegeera era nga si butuufu nga si butuufu mwalabye akatambyako okusi oli ng'asiibula omufu bakatambuza abavubuka nga bakagaseeko omusomo gwe twasomeseza wano bakatambuza bagambye yabadde mu Kenya eyo nini wano Uganda basiibulira ddala abafu mutukwatireyo n'abaganda wano ng'asiibula omukyala kinagadya nga kisiibula maidi mutukwatireyo akatambyako banaye mutuyambe abantu bakakasize ddala byetwogera okigere nga kisiibula oki rekodinge bulungi okaweereza kubanga beerijja ku maiti ne basiibula bazisiibulira ddala naye maiti ogisiibulako ki msiki maiti ogisiibulako ki osiibula ki maiti ebyebakayana eyingireko mu nyumba ateeka okuyingirako mu nyumba enyumba ye bwolowooza kuyingirako buyingizi mu nyumba naye balina ebirala byebakola era olwogwomulundi bwe gumuyitako ng'akola ebirala nga bwe twabagamba bye bakola ebirala ng'okuddira akabonero ka DP ne bakatwala ne bakaziika ku kabuli omusajja bwe baba bamuziise oba empale y'omukyala okugenda naagiziika ku kabuli
sengati ya musibula wano mpale najitwana naji na najizika ku kaburi na mgamba nti katinze mchara wo uyawo bulidwo munonyanga uyawo tunnemesa kati uyo mufuna yaba mujega gwe tulaba mchara wo na mpale to byawula maiti cheyo gumuzimu gwawo kutawula mutosola kula mpale noli nanchi aniyigi nali mu wino mudisa muzimu gwangeri kyogo kutaina magezi obaji fukika awantu mu rusuku nkutaddawo bulidwo nonya ndyawo ibanna abantu abo bajoga mujoga emizimu jamwe mujirengeza ku that extent ogufugika bufugisi wali mu rusuku noga ndi noteka bakwali ka komunda gobulirwe gukunonya ndi gakugenda mu rusuku nkuba rutayo muzimu teguba mujega nyoko tegusobola kula abantu wali mu wino odigida na basajja balala anna chovula ubongo bwo mushiri wallahi olabira dalanga kul afa ghayra allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين أبا سجاب والله وما قدر الله حق قدري الله تبامو وشتي وشاقوانا كويبوا الله تبامو تجيران قبوا أقوانا كتجيروا سنقبامو تجيران بيو نبالي بيجبا بيكولا ميتو منتو أبدلين مفو ملامو bwamala okufa nakufuukira ekizibu ng'obulamu bwo tebusobola kutereera abaganda bawano okusinza kwabwe konna ebiseera ebisinga kuli ku mizimu okusinza kw'abaganda ebiseera ebisinga kuli ku ntaana kuli ku bafu kyobulaba omufu waafa kinene nnyo mu baganda kinene ithan okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala nti waali tekimala okukkiriza nti Allah yatutonda tekimala hatta okutuusa nga ibadaati zonna eziyitibwa kusinza zonna tuzikolera ani tuzikolera ye Allah yagamba nti wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim wa ilahukum Allah wamwe ali omu yekka la ilaha illa hu tewali asinzibwa mulala okujjako ye الرحمن الرحيم ناغاما مساسزي ويش سيكينجي أساسي لابا مكيرز نابا جيم كنو كنسي نابا واني باتبا وأما في الآخرة أين الرحمة الخاصة وكلا أكساسي لوكو يولد دابا كيرز بكا يغامبا مؤاين للا شهد الله الله يواكو وجلزي أجولي لأنه لا إله إلا هو تولي أسينزي وأغوانا كسينزي ومتوف وكجاكاني ye echo Allah ya chewa ko bujuliz wal malaikatu ne ba malaika bawo bujuliz tewali asinzibwa mutufu okujja ko ye wa ulul ilmi ne bananyi ne kumanya wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al aziz al hakim wa ulul ilmi ne bananyi ne kumanya nabo bawo bujuliz nti asinzibwa mu butufu yekka aliatya aliomu ereyo ayiraga fadlu wa manzilat ahli ilmi fadlu enkizo wa manzilatu li ahli ilmi wa manzilatu ahli ilmi nidda ya bananyi kumanya kubanga Allah istashhadahumullahu ala amrin azim istashhadahumullah Allah yabale tabawe obujulizi ala amrin azim kunsonge nene wa huwa tauhiduhu wa ibadatuhu subhanahu wa ta'ala okubanti Allah ya yawulibwa ya sinzibwa Allah ya leta shahidallahu annahu la ilaha illa huwa ye ya soka shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist bagamba Allah yakaya imiride mu wenkanya mu mazima mu butufu Allah yakka Allah ya leta ba president wadde bakabaka wadde abalangira wadde ba minister wadde bani tiyabakula chi tiyabale takujulira ku nsonga enzito wabula yeye yasoka malaika ni baba bakubiri namba 3 yaleta bachi yaleta bamanyi bawe obujulizi nti Allah yasinzibwa yekka mu butufu tovala bensi bulweberam abamanyi
خيرات هذه الدولة تزداد ebirungi byensi byeyongera era singa zi government zaali zimanyi ez'ensi ez'enjawulo okubeerawo kw'abamanyi zaali badde zisanyuka nga busanyusi kubanga baziyambako okutereeza emitima gy'abaddu okukakkanya abaddu era kyobola government ezirimu abantu ababi nga baziwuddiisa neziko saata abamanyi zikola nsobi okitegedde ekyo zikola nsobi abantu abaziwuddiisa neziko saabamanyi zikola nsobi kubanga abamanyi subhanallah bewunyisa al ulama arrabbaniyin abamanyi nga bali ku bya Allah tebali ku bya duniya waliwo abamanyi abamu amiru abadde ayogera olwayonaga ti waliwo mumanyi omu abamanyi abamu nga emisana abeera musalafu mulungi munnatawhidi naye nga bwomuweeka ekkumi ate ekira abeera mu bida enkyabeera mu mawulidi abo saabo abeekyanga kyanga naye abulama arrabbaniyuuna abamanyi abatya allah abali ku bya allah wallahi abamanyi abatya allah abali ku byeddiini tebalina bwetaavu bwonna kino mukitwale nga mukijja ku nze tebalina bwetaavu bwonna muwadhaifu addawula mu bifo eby'obukulembeze bw'eddunya tebalina bwetaavu bwonna wallah abamanyi abatya allah abali ku ddiini entuufu wahatta nekino kankyogere mu nniya zaabwe ne agraru zaabwe tebalinayo na bwetaavu businkana mu bukulembeze bwa ggwanga abamanyi nga batya allah tebalina bwetaavu businkana babeera ku byabwe ebiraala nga ne bali abebyobunaye waliwo omuntu ng'ali mu byabufuzi ng'akolerera butya bwasinkanye puriziti nga kimwenfunira kacyansi bwe kati akalaba ku mukulu w'eggwanga naye omumanya atya allah tayina na bwetaavu musisinkana ye kati amusinkana amugamba eki amugamba eki amugamba lamunashiraha laka swadiraka wawadana anka wiziraka tayina bwetaavu yaahi mumusinkana amugamba eki inna saayakum la shatta allah nga bwe yagamba okutawaana kw'abantu muno mu nsi kwa njawulo abatawaana n'ebyeddiini bali ku mitima gy'abaddu giruŋŋamye gitya allah bwannuŋŋamizaako abantu babiri basatu ne bava ku shiriki ne bava ku bidaati ne bava kusinza ebitali allah ne batereera mugamba nensimbi emitima gy'abano okuwankawanka kuli kuluŋŋamya baddu ba allah abadde tebasaala butya bwe bazza emizikiti batandika okusaala basinza allah kati ate abalunkana okulaba minisita ntuuke simanyi kuhonole bugundi ntuuke kugundi abo nabo bantu balala abantu balala waliwo enjawulo nene lana amaluna walakum amalukum bano abamanyi balina emirimu gyabwe n'ab'ebyobufuzi balina emirimu ki egyabwe era omumanyi kasita otandika okumuulya nga atandise okuyingirayingira mu byobufuzi ng'omumanyi oyo tumufiiriddwa sheikh sla gundi sheikh al albani rahimahullahu taala yalinga agamba ekigambo kya almashhura maqulatuhu almashhura yalinga agamba assiyasatu fi ddiini aw essiyasatu taruku siyasa assiyasatu taruku siyasa yagamba kibaita siyasa okumanya ebyobufuzi binisibati lulama eri abamanyi taruku siyasa kuleka siyasa oyo ye mumanyi ategeera siyasa oba kitegedde omumanyi ategeera siyasa yoyo akola ki aleka siyasa omumanyi ategeera ebyobufuzi okutegeera ebyobufuzi eryomumanyi kitegeeza kubikola ki kubireka byesonyiwa assiyasatu tarku siyasa ekiyitibwa siyasa okumutegeera oba fahamu siyasa oba maarifatu siyasa tarku siyasa olina kumuleka ithan kati bano abamanyi allah yeno gyabaleeta ensonga allah gyayabaagaza bajulire kubeerawo kwa allah yeno gyabaagala allah tabaagala eri mu kulwana nabya bufuzi kulwanira bifo kuvuma babyabufuzi oba kubayeekera la abada omumanyi allah yesu gyamwagala allah mwagala eno istawu waatadiru ekyekifo kye muterere mwenkanenkane enkuba eganye okutonya
bani tuwa nike kumikono tusabe Allah enyummanyi Allah jamu agala ne seri kufuruma kubakulembeze kubafuruma ku kubavumirira kubajerega la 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 kubakakanya la yusdawu yusiroro yammanyi amanya cha Allah guri umulimu gw'abantu balala Allah subhanahu wa ta'ala abamanyi bagamba nti wa kullu matakhadha ilahan ma Allah buli yennateekawo asinzibwa omulala ng'ataayina ne Allah yu'badu min dunihi aw ya'buduhu min dunillah ng'asinzibwa ebbali wa Allah agamba nti fa uluhiyatuhu batila okusinzibwa kuli gwabataddewo asinzibwa mubukya buli yeneeterawo ekintu oba ndiga oba lubaale oba balongo oba misambwa oba mizimu buli yeneeterawo ekirala kyasinza ng'akitaddewo bali wa Allah fa uluhiyatuhu batila okusinza kwe kwakisinzaamu kuki kufu qala ta'ala Allah yagamba dhalika bi anna Allah huwa alhaq ekyo kiriwe ekyo kubanga Allah yeyekka owamazima yeyekka sinzibwa mu butuufu wa anna ma yad'una min dunihi albatil atebe byonnabi basinze bariwe biki bicha byonnabi basinza Allah yeyekka owamazima ebibasinze ebitaliye Allah subhanahu wa ta'ala bicyamu wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir Allah yemnene nyo wa waguru suratu al-hajj aya yenkaga muhimu mubiri nam watasmiyatuha aliha abantu okubiyita abakulu bibasinza baganti abakulu basimye abakulu oba okubiyita Katonda oba bakama baffe oba bajjajja kyonna kyobiyita ekitegeeza okubigulumiza n'okubiwa eddaala eddene bagamba nti abamanyi nti la yutiha haqa al uluhiya ekyo tekibiwa bwennyini bwakubeera nti ddala kituuse okusinzibwa abakulu okubayita abakulu okubayita bajjajja okubayita bakatonda okubayita kyonna kyobayita la yutiha ekyo kyo okubikaddasa okubiwa amannya amalungi tekibiwa kuba nti bikakasiddwa okubeera nti nabyo bisinzibwa Allah kyobolaba bwe yali ayogera ku Lata ne Uzza ne Manat ebyali bisinzibwa Allah yagamba nti in hiya illa asma'un ebitebiri kinakyo ebiri kyonna wabula just maki sammaitumuha antum wa aba'ukum mwe mwagapaatiikawo ne bakitammwe ne mutandika obayita abakulu abalongo bajjajja bakibumba in hiya illa asma'u manya bunya sammaitumuha mwe mwagatuuma antum mwe kennyini wa aba'ukum ne bakitammwe ma anzala Allahu biha min sultan Allah tabiwanga buyinza bonna businzibwa Allah tabisaako buyinza bonna businzibwa waqala an Yusuf Allah subhanahu wa ta'ala yayogera agamba ayogera ku nabbi Yusuf nabbi Yusuf bwe bamusiba mukomera yakolerayo tawhid yakolerayo dawa ya tawhid yokola abantu okubazeri Allah naye bajja nga balina kye bamwetaagako abavuunulire kati naye naasooka bakolako daawa n'abagamba nti arubaabu mutafarriquuna khayrun ami llahu lwahidu lqahar n'abagamba niye abange arubaabu mutafarriquuna bakatonda ab'enjawulo okubanga olina ow'enkuba owabalongo ow'emmaali owabaana owaki abayawukamu yawukamu ono wakino n'owakino khayrun bebasinga obulungi
kwegamba nga bwoba olina obwetaavu bwa ssente olina gy'ogenda, bwoba olina bw'abaana olina gy'ogenda, bwoba olina bwa bulwadde obwetaavu ng'olina gw'owona n'obusaba. Okuba nabyosaba abangi ennyo kyekirungi amillahu lwahidu lqahar, oba omuntu alina allah omu yekka omukasi ani asinga obulungi nga buli kyonna ye gy'agenda, bwavu mugagga bulwadde bizibu naku ssanyu byonna ng'ali waani wa allah. Omuntu alina allah omu n'alina bakatonda abangi olowooza ani asinga okubeera seefu? Alina allah omu yaali seefu. Era allah jalla wali kyekifaananyi yakikubako ne mu ssuula endala munsomere bahufaadhu aya omusajja allah yakuba ekifaananyi ky'omusajja salama lirajulin dharaba allahu mathalan rajulan fihi shurakau mutashakisuna wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala, ekibuzo allah kyabuuza. Allah akuba ekifaananyi dharaba allahu mathalan rajulan fihi shuraka, allah akuba ekifaananyi ky'omusajja ng'ayina babbosi be babiri, ayina babbosi aba babiri mutashakisuuna nga bamukayanira, aba akyagolola engoye wooli atano n'amuyita jangu yanule, aba akyayanula emmwanyi gwessebo emmwanyi ate aba akyali ku mmwanyi enku mutashakisuuna nga bamukola ki? Bonna baddu. Allah abuuza abaddu bali babiri, omuddu omu ayina babbosi bameka? Babiri. Wa rajulan salama lirajuli, n'omusajja nga ebyo bye yabiwona yaali seefu akolera omuntu ata. Hal yastawiyani mathala, abantu abo benkana? Bwolaba benkana kyobola nabagani nti omushiriku ebiseera ebimu ayagala okumugamba ebintu nga just byakutegeera butegeezi. Kati gwo osavinga two masters at a go, omuntu omu osinza lubaale n'abalongo ate gwe kenyini ne muzikiti okola ki? Ate gwe kenyini ogamba nti omuntu asavinga omugagga omu yasinga okubeera ki? Kubanga afuna n'akadde akawummulamu, naye akolera abagagga ababiri awummula, aba akyamaliriza ebyono ng'oli amuyita, aba akyali ku byoli ng'ono amuyita. Ni waba mukozi wa wakanga akolera amayumba abiri, akola mu nyumba eyiyo neyoli awumula tabeera seefu. Kati allah ga nti dharaba allahu mathalan rajulan fihi shuraka, allah akuba ekifaananyi ky'omusajja ng'ayina abantu abamushearinga basavinga. Kale ne waba mukyala wo gwewa imaani ennyo ng'olina muganda wo tannafuna ssente ziwasa, naye naye munnange toyagala munnange afe nkalamata, tekikizibwa. Kati nga omulumirwa muno tolumwa muno gwe okubeera nga obusiraamu simanyi mwagalize baganda bammwe, kyovula baalu tawil, baalu tawil abakyusa nususu, kyovula nabagamba nti mulina okwegendereza ennyo. Kubanga kati omusajja omanyi bwayinza okusomesa ayati eziraga obulungi bw'okuyamba okulumirwa bannammwe abasiraamu baluganda, naye ng'azituuza ku ekyo ekikolwa muno nawe mukwatemu, wallahu fi auni labdi ma kana labdi fi auni akhihi, nafsu nagituzaawo omala mugabuga nti sebo wano tekolawo wano. Kati byebyo bulijjo byetubagamba ne bayomba aleeta nafsu ngeyo n'agituuza ku guntu nga gwewulira ddala asomye nafsu naye nga wagituuziza tekola ki? Kati awo wasinga okuba obuzibu aga sekagundi yasomye bujulizi noono asoma bujulizi, abamu basoma obujulizi naye nga webabutuuza si webukola ki? Kati okuyamba muganda wo atannabakuwasa n'omuwaamu ekisanja mu mukyala wo ennaku ezimu sikuyamba? Okwo sikuba kuyamba? Nabbi atugamba wallahu fi auni labdi, allah alimu yeewaayo okuyamba omuddu ma kana labdi fi auni akhihi, ebbanga omuntu lyamanga naye ayamba muganda we gwe tuyagala allah kuyamba. Nozoolabawe musinza saawo kati ekyo nga bwokitegede naffe bulijjo bwe tubagamba nti obujulizi bwe bumusomera si weewo, bwe obujulizi bwe musoma butuufu naye bwe bumusomera
siwewo siwatufu. Ithan kati Yusufu yabagamba nti omuntu alina Katonda omu naina ba Allah abangi basinza ani asinga okubeera seefu bonna ne bakitegeera nti abakowola kudda ku Allah omu era bangi baasira mu kabeera alinabo mu kkomera n'abagamba nti mataabuduuna kati nno mbabuulira ebyo bye musinza tebiina kyebiri mataabuduuna min duunihi ebyo bye musinza tebiina kyebiri illa asmaan wabula mannya bunnya sammaitumuha antum wa aba'ukum mwe mwagatuuma ebisinzibwa ne bakitammwe ma anzala llahu biha min sultaani tewaliwo obujulizi bwonna allahu subhanahu wataala bwe yassa ku bintu ebyo ithan ensonga eyokusatu ku muntu okukkiriza allah n'abeera mukkiriza ekisooka alina okubeera nga akkiriza nti allah waali gwakkiriza ekyokubiri n'akakasa nti allah yeyatonda buli kintu kyonna ekyokusatu n'akakasa nti allah yalina okukola ki okusinzibwa nga talina ibaada gyakolera kintu kirala kyonna wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin tebalina kyebalagira okujja kusinza allah nga buli kyonna kyebakola bakikolera allah subhanahu wataala yensonga eyokusatu ntegeeza okukkiriza allah subhanahu wataala era gye tuyimiriddeko olwaleero تجو كتانكرا إن شاء الله من درس الدك والله تعالى أعلم صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين